Omusomi Briella Hunt alabikiddwako mu kibiina nga yeebuzabuza ngenda bamukongera masawo ate Usherkarma ne Mutolo balina masawo ngenda bambakutuusaako muna wa Rainbow mukwano nkuleetedde ebipya era nga byonna ngenda bambikutuusaako ebya Franka Gashumba mukwano tebinaba kugwa Rick anti naye bakimukoonedde mu byonna n'amala mangi ngenda banga kutuusaako naye nga sinabakongerayo badde nkusaba video eno gimpere like ate sobola okuba nga yeeyongera era nga nkubaza gwe n'omulungi ya subscribinga ku Wanda Boy UG timukwano wakola chama nnyo ddala era nga nawe tunayo kusubscribinga darling beera ngo subscribinga kona ku notification bell tubeere nga bugere tuteekayo mukwano gwasika ozifuna naye nga serabidde hababiva organic ono nga kwesedega ly'obutondo okujjanja bate hajat kalodo nakulombera ejuwa byonna ebyekutte ne bitamu masawo ngenda bankutuusako video ya Usherkarma wamu ne Mutolo anti bamuprakinze nga baagala okulaba kikyalowooza naye mukwano ngenda kuba ate nga video njikuwa masawo ate ye muna wa Rainbow omanye mabega kawo yabeeranga aduetinga bali abawala era nga buli mwakimanyi bulungi tikati muna ayagala bakazi banene mukwano ennaku zino omukwano gubayisiza mu kabuye ne Derrick era nga tolina kyo bagamba so kati mwabali batotomoka omugambo mukwano byabakalira ku matama ransonga Mai mu bulamu ng'onoofuna ekintu oyina ebintu ebimu by'olina okulaki okuyitamu ati nobeera ng'owangula naye nga ye muna bw'ati koze naye ate kansoke nkutuuseeko Franka Gashumba omanyi yagenze n'agamba nti Rick era mbu ye si musajja mwavu buli kimu kyalina omukazi akimugulira bugulizi bannange ebigambo byabadde bingi naye kansoke mukweko muwulire ate male nkwongereyo naye tulina omulembe gw'abasajja abali useless ennaku zino abasajja abasinga baasikaali b'abakyala baabwe teri kintu kibi nga kujja ku mukolo nga guno nga nyina mukyala wange nga byayambadde okuva ku bulago paka wansi sinaako kandu ne ka perfume oyo taba bbaawo abeera asikaali nga akwakapaninze ku kunyu nti Gashumba ku malala gabadde nago Gashumba ku malala Gashumba atula bwati n'abanga alabye bbi Gashumba wakyuka bwati osobola okugamba nti tifesi yesinga okunyirira Gashumba akunyonyola muwala we mbuyasinga okuba ne lipusi simanyi bitya Gashumba yatunyonyola muwala we walina ebyapa nga tetumanyi tebyapa bya muwala we ze sofa bye bitebe bya Kayeni muwala we asoma bitebe bya Kayeni Gashumba bw'okoma ku Bob Wine Katonda gwefukako amafuta Katonda akubikula n'akwanika ne tuzuula nti muwala we asula mu byapa bya bitebe bya Kayeni ate ani agambye wayogeredde olumu bw'omanyi emirundi emeka byabasuzeemu olwo lumu lwe yalaba tannakunyumiza luli lwe baamukuubira mu bitebe bw'omanyi Kayeni eruwa hagireete tugere mu kooti Kayeni mbadde mu Kayeni nga bagigulawo mbadde mu Kayeni nga ekyuka nemba mu Kayeni nga abazungu bagiguze nemba mu Kayeni nga batukoleddewo swimming pool ne Kayeni kati eriwo nga bagijjewo swimming pool gwomanyi kiba mu Kayeni fe abamu abatagala kumanya tugenda twesige zipu zaffe tusitayako kufuru kasita omuntu asula mu bitebe bya Kayeni eri ebbaala hafu bazungu hafu baddugavu ate omala gasulawo gwomanyi kyoyita okusula mu bitebe by'ebbaala kitegeeza eyakuguddeko wakiro nga 100 nokowa n'ogweryo nenga chenyo Katonda agenda kufunana emyaka eyo kasita walumba Bob Wine kyekikolimo naye nali simanyi nti nno omuyimbi Rickman afaanana konyi naye olaba kyekugambye nagamba nti nno si buli muntu abeera e Bulaaya tyanyirira olaba Franka yategedde nti omusajja afaanana konyi ati kyandika nti omusajja afaanana gundi waddimba naye ogambe konyi komanyi konyi we yani konyenjanga bwati ne TV ne tujitya namba nyaba wala mwabali yabatinkiza ona alikwenda fracking Mutoro. I'm going to call Mutoro right now. Hello? Yaze vika ko Mutoro tikito. Hello? Mutoro? Nze omusajja gwayagala okufa kwa mfu. Mwana afunyemu ebinkutte. Mpaayo akakadde kamu. Eri simu kati ngira bandi abange olabi mwana gwe nakakanye olabi madenda zekyebo kulo ngoziteeseewo mwana gwe nazate mukyalo abadde shonya mukyalo olina kati ngenda kola atya papa
simanyi na kumanya nze bannange mpedde